82% ku bantu abagala passports bano tibagenda Cape Town, tibagenda France oba Lisbon kuchakala, bagenda kupakasa nkoya amaziga g'abantu. Nze ndispecting abana abanene bonna mu government bano badamulira amagambo bani abalala abakulu mu government bonna babirungi bonna bali respecting ne sina gwentya sina gwentya line gwanga siri abwe ensi ya fefe na Uganda. By the way, nse bwenjogera ku injustice mbanyambye government ngawe ekola ebintu ebirungi tubisiima. Ate mu abanene abefula abanene Kabushenga yalina bayigiriza Kabushenga la Kabushenga yalinga Katonda. Kati muganda nge Dr. Mukiza mubuuza waliwo genocide yatugwako batulawa twafuuka basista twafuuka bafaza mutubuulire kyekyagwa ku Banyarwanda otubanga kyafu kyalinga. Yenze Haji Arun omusomi w'edduwa asangibwe Bulumagi ku luguudo lw'Ejjinja nkola ku bintu ebyenjawulo ng'emuli endwadde zitawaanya abantu ababulijjo. Nkola kwabo bonna abalina ebizibu mu mukwano. Bw'oba olina ebizibu mu mukwano jangu gyendi neeyonera nsobole okumalira ensonga. Nkola ku mikisa egy'emirimu, nkola kwabo abaagala okugenda ebweru, muntu nk'okozesebwa amajiini, okozesebwa saitwani, ebyo byonna mbikolako. Osobola okukozesa ennamba z'olaba ku screen. 103.7 Radio 4 ensensozi ne 107 Radio 7 era ka yabayigikuru bomukama kabalega kosa 102.7 Radio 8 Radio muntu wa wansi program entuga Adam Kungo gegana chona jaffe ekiwangaza ekitoogo kwe kuba nti ekitoogo empewo gy'ekiza gye kiraga so kusoma kukyuse nnyo nga gye nkomeza. Victoria University ye leadinze mu revolution y'okusoma wano Uganda. University yasoose okusomesa abaana artificial intelligence in Uganda. So mbasaba mutwala abaana Victoria University n'ebitundu babikwata tubeera ngawo n'ogamba nti ebitundu tibakola ki tibabikwata. Alright, mbadde mpita itano mu TikTok yo ndaba oli live ampuliriza nawe alaba awuliriza Radio 4 oyinza okugenda ku TikTok ya Radio 4 Uganda oba Frank Gashumba. Genda ku TikTok tekamu Frank Gashumba ojja mulaba ali live. Nangamba yalabalaba before Friday. Kati mbandi awo on Wednesday PPS wena nkubire simu the president agambye abantu bajja balaba ku sawa 9 on Friday. But before he left State House on Monday yangamba yagala akakiiko ka council for abavandimwe ekyokubiri ayagala ba victims abali bamidwako passport and national ID. Ne mugamba mukama wangi neetaga basi zonna ziri mu Africa basi ombo baleeta wa kungo obusosoze buli mu Uganda muno. Nangamba no bring a few. Nangamba naye agenda kuleeta timu okuva mu office ya Anthony General ne Solicitor General. Ne musaba nti nange nzikiza nange ndete baloya baffe nakkiriza. As usual ngabe mumanyi ku tukola COVID tests ne tulumba. Aba protocol ba State House bamu mpulira mwebale mwatuwero kaminga bulungi ekyemisana twakirya ne muteekewo n'embeera nga bebuziba mutu waka wine ne tunywako fena suli balokole Oye kulusingana mukulembeze ngoma zokunywa malo mulabiri ekyovola nkugambye kawungezi meeting bwegwa tunywe ku wine gena nika wine kubange ogene embuga buli kimu kino okukola ki okubaayo anyway I'm kidding nenga mwebale nnyo. Meeting yali meant kutandika ku saa 9. 15 minutes after 3 we are ushered into the meeting. Ndoza President Museveni amanyi nti zesibera nkona meeting na President Museveni atakwata budde tikibangawo. I don't know why. Natusinkana testimonies z'abantu zamu shocking. Nagamba omuntu abeera atya mu Uganda nazaala omuntu atali mu Uganda. Can that happen? Kukitegera ndowooza. Waliwo article 10 gye beekwekamu muli akantu kano. Article 10 egamba okubeera mu Uganda you must belong to the below listed indigenous communities gemawanga Baganda Bacholi Balango Bateso Balugwala Bagisu n'abalala n'Abanyarwanda tuli number 24. Kati abantu baffe bagenda okusaba passport bagenda ku family prove to us ti family yali mu Uganda before 1926 kungu nawo waliwo ntokisobola abantu bangi bamidwa passports ne national IDs. Kati article 9 bulijjo gye basinga okweka egamba bweti
omuntu yenna yasangibwa mu Uganda ng'ennaku z'omwezi 8 October 1962 yafuuka Munnayuganda. Owulidde? Ate constitution 1995 neekuba omusumaali ogukyasinze mu coffin eyo egamba nti omuntu yenna asangiddwa nga Munnayuganda olunaku constitution ya 1995 lwetandise okukola, you continue to be a Ugandan. Ogenda maaso ng'oli muki Munnayuganda. President n'atwashuwalinga agenda kwishyuringa kye bayita executive order. Omuntu yenna yamibwa passport oba national ID ng'alina obukakafu nti Munnayuganda, mwenna mugenda kuweebwa passports ne national IDs. Oh. Take it from me. Take it from me. So he was extremely bitter. Waliwo case eyamushokinze. Case. Omwana omuwala eyamibwa passport. Owulira? Nga taata we chairman we Rosi 3. Taata we alina passport. Baganda be babiri balina passport naye bagimumye. Nti simu na Uganda. Simu na Uganda. Bwe twabateeka ku kisenge ne bagimuwa bamuwa ya myaka 5 si 10. Osegeera. Ochutusaawo. Mwena abavandi Abanyarwanda bampulize sawa zino. Ensonga ya passport ne national ID yawedde. Ontegeera ndowooza. Yawedde. Kubanga ulira abasajja bana abatujju ba immigration balina kye balimba mu bannansi b'e Rwanda bajja ne bafuna passport si wano. Nonsense. Niyo sagala tuddeyo ku imi. Linda otyayo nnyo. Linda ko ulira kyengeza kukuga. No, ulira. Mulina okuteekawo embeera nga it's practically impossible omuntu atali munnansi wa Uganda ofuna ki passport. Ulira. Jeje Odongo ng'akyali Minister wa Internal Affairs, we agreed with them. Era president yatusindikayo. Ti omuntu wabage nafuna passport olwokuba wali obutakwatagana between Rwanda and Uganda. Ne tukiziganya nti omuntu yenna afuna ebbaluwa ya LC, LC2, LC3, GISO, LC5 ne DISO. Abakakasa nti Adamu Kungu mutabani wa Samola Bulabula oweka Nyogoga. Owulira? Bw'omwana okutwala ebiwandiiko bino mu passport office, aba passport office bayina the right okuliverifying ebintu bino kubanga abagezigezi bayinza obikola ki Bichikola. Bakikola emyezi egi ne bakivaako. Ongamba otya nti bari verifying abate bakuba amasimu eri abantu bano. Yes, kankusi nkubulire. Government ebintu biri bisatu mu Uganda ebina network across the country. Esooka government. Ekyokubiri kimanyi? Catholic Church. Yeyina network across Uganda. Ekyokusatu kimanyi? MTN. Kubanga toyina katundu ka Uganda muyinza gena notasangayo wakiri wa mobile money wa MTN ne Airtel. Okitegeera? Kungo omwana naleta ebiwandiiko ebyo byonna. LC1 GISO ye Gombola Intelligence Officer yakakasa nti Kungo ebbaluwa gyaleese chairman agiwandiise ki ntuufu. Kati bwagenda ku LC5 nakubako stamp ne District Internal Security Officer nakakasa. Owulira? Nabireeta. Bwamala bireeta bambi nabimalayo nga bamugamba tebimala. Leeta obusuulu bajjajja abo kwe basasuliranga. Ebiwandiiko bajja kubasasuliranga obusuulu. Mu 1930s. Nga tabiina. Nange. Kati ejjanga bamugamba gula obutuuze. Naye nga akugamba nti gula obutuuze. Bazadde be ne 62 okulonda balonda wana Uganda. Owulira? Kati badde balina ekyo kye bayita naturalization kuba tokyalingira abantu baffe. Ogula obutuuze. Ntamu eddakiika bwenzijja otubulire oyongere otubulira mokku ebyo president byabakakasizza olunaku wiiki ewedde nekiri kyogera nti ebyendagamuntu ne national ID kyawedde. Nkugambye take it from me kubanga nze ekintu kyensinga okutegeera ku readinga kunguze solo okubeera naawe wano nemmanya nti tonjagala. Okitegeera? President ekintu ekyakiyategedde ebizibu by'Abanyarwanda b'ekisolo ntungamu ndula byanjawulo nnyo ne mu Buganda. Ye bulijjo amanyi nti olw'okuba ebyeri byatera n'eno bikola ki? Bwe biri. Ganti ekyendagamuntu n'ekya national ID ekyo kyokka kyawedde wamusomye. Kungu nze mubula ofisi yaffe council abavandimwe bw'ogijjamu ng'olina challenges ne passport ne national ID, we can't even recommend you because we don't know you.
tugamba bugambi genda gye bakuzaala olete ebiwandiiko bwe biti ne bwe biti ne bwe biti obitwaleyo bisaba meeting n'ekiri mu immigration yawo bibiri mulimu malis kye mu Luganda etima wache etima ekirala obubbi n'ebyo tetwayogera linne bigwa mu migration enguzi nyingi ati tulina obujulizi bungi ate obupya because ekyo kijja kuba kirala obatidde esajja ba immigration baleke sinza baleka kati okwogera ku batulugunya abantu kyekibi okusinga abatulugunya temutya kungu tunula eno totyanga baba totya eno ensi yaffe ffenna Uganda by the way nze bwe njogera ku injustice mbanyambye gavumenti nga bwekola ebintu ebirungi tubisiima saali wano ku show naawe ne tusiima amakubo agali ng'ogenda muki mu Action Falls yes wali ffenna wano gavumenti yaffe bwe yakoze ku airport efaananamu ekisaawe ky'ennyonyi sitwagisiima ekantu katono yo ntono but eri betako ne bali mu kugigaziya si bwe kiri situbisiima ate bwe tulaba injustice ekoleddwa ku bantu ne kati kankubuuze oba tukolokota Saabalwanyi Yoweri Museveni ate bano ba lieutenants be sajja yakugamba program bajja jijjawo nga jijjako ya nnyina mulaba nga jijjako atya ate mu abanene abeefuula abanene Kabushenga yalina okubayigiriza Kabushenga Kabushenga yalinga Katonda namulabye asaba omulimu mu KCCA natidde ayagala bwa Idi Jesus abo banene nga bakyali mu ofiisi teri muntu munene mu gavumenti eno okujjako Yoweri Museveni kino kankibagambe nobody can I hear that again teri muntu munene mu gavumenti eno okujjako Yoweri Museveni ye munene wano kamba kumenyera abantu abaali ab'amaanyi Jeno Kale Kayihura yeri IGP Allah ngamalayo wezi ali mu kulunda mbuzi twalina John Patrick Amama Mbabazi super minister nga yingira mu parliament ya Uganda moloka ine etokota okuva ku macha paka kawungezi nenga yali munda etokota ngeri wali etokota okuva ku macha yes. mafuta twalina Rebecca Kadaga speaker yali amalayo atibwa nkubuli afemba yo mulala my favorite former PPS Ameria Kyambadde oyo Ameria Kyambadde mu Uganda tiwali berayo PPS yalina buyinza nga Ameria Kyambadde nga bagano okola mu 7 entebe nero wakichula kyonza mulabirayo oba ekisozi where are they tibabatiisa ze bano bajjeno bo number respectinga nesi batya akitegera wa offices ezibafuula ab'ekitalo neti balina bwe bali tebalina bwe bali era namulaba oyo mu UCC nga yugeneseka n'okuzeka ajijja kama iche kitegezo okutandika radio ngeno amache kitegezo okusasula abakozi abasoba mu 10 buli mwezi olwokuba tu exposing abatujju abali mu immigration yali yankubideko simu private nti owa ensonga ene erietya oba byenjogera bya bulimba take me to court mwafuuka diba akatonda nomo omuntu passport nga taata we chairman we Gombolola Damba nga before becoming the chairman we Gombolola yaliko kansala naberako speaker we Gombolola eyo taata we nga ina passport bagande balina passport mbo omusango we yaza musimu nasi wa Uganda mutusirike kungu sinze bwe tunatuuka ku stage y'okusirika nze awo sijja wano tukolokota Saabalwanyi nannyini mizinga nannyini buli kimu omanyi ti president yadirira Katonda mu ggwanga Katonda bwava mu ggulu asooka ku mutwe gwa Museveni yatulagako mu covid kitegerano kinagamba abaana ba Nuupu tu criticizing abalina mizinga balina nnyonyi zikuba buli wamu mwate abatalina na girita nze nyina bajjeno kati kankubulire da ani ono IGP ani byakagaba mukwano gwange nesinga encha a miss managing office tujja muzimu yisamu zino tracker you get it so akole kichamu yes andi bote bakiza nti bakola kichamu oba tukwisaizinga jeno Muhoozi Kayine Lugaba hey mukama wange CDF Muhoozi Kayine Lugaba our next president gwate a brigadier mu ministry okay boba uli antu ali wa amanyi nnyo ba mu office eyo because you see why bote bakiriza nti kyoyogera kiboba gafe teka lirino yetukwatisa kati nkubuuzeemu ng'omuyivu lwaki mu state house president sibe yayise Anthony General's office kubanga be bagaidinga government ku mateeka owulira tiyayise bo
ate n'abadde nsabirira president bw'oba ompulira njagala ompite nga nabo weebali to be exposing kungu abasajja abo kumanya bajoga bawa Gashumba passport ne banyima brother wange I'm giving an example Gashumba ne bajimpa ne banyima brother wange sister wange ate ne bamugamba nti naturalizing otegera ndowooza waliwo story ya tushokinze nga bagina rating amaso ga president yes Samola nga ne bamuwa passport brother wa muddako ne bamugamba naturalizing akana akafembayo mu family ate ne bagikawa olwokuba kasaddeyo miliyoni 2 enguzi eri wansawo byonna nze maze bbanga nga so president yagaye bateke mu buwandiike linda konkusesa kye kyansi Samola mpaka kantu kali siri bulungi toli weka kankusesa ekirala ekyansesezo kimanyi ate tebamanyi they are dealing with the Mossad operatives ekyashokinze buli muntu nirangeraga kungu ye taata wa Frank Gashumba olira era kungu ye taata wa Veronica Kemirembe olide era kungu ye taata wa Sirasi Bulabula Gashumba ne bamuwa Veronica ne bagimumma otegedde okimanyi omukozi wa government asobola okufuuka katonda omanyi Osi police station asobola okufuuka katonda ku station ye nze ndispectinga bana abanene bonna mu government bano baddamulira amagambo bani abalala abakulu mu government bonna babirungi bonna bali respectinga ne sina gwentya sina gwentya line gwanga siriabwe actually omuntu gwensinga okuspectinga tomanyi ba entrepreneurs mukwano gwange Robert Kabushenga nakulira mpulira Robert Kabushenga nakolera New Vision emyaka gyonna yasabye omulimo mu KCCA yasabye awo wotira babbala mu Bagashumba nga sikolangako mu government bala mu yakajoininga government bano bepanka bali mu office obwo down to those offices amanyi yeseba tya oyo musajja kutwali naye mu UCC talina buzibu by the way he's a guy, he's a nice man oyo brick kamugera bano chamugera muleke anti bajja mulimba nenda muleke talina buzibu era ne musinkana munyumya neba bono neba buno bu junior officers okay minister nawe ekiragiro omuntu bwati mumuwe passport neba kipinga kamalize bwenti kubanga obudde bugenze kungu omuntu okuma national ID ennaku zino akuba oluyi without a national ID togula account mu bank tosobola kuba na line ya simu eri mu linnya lyo buli kibo kitaga national ID bana abaana be mu national ID mwagala bagendewa kikibuzo kamalize bwente bobo manyi kubanga group ziri nnya chenera bido kugamba bana banira batula ku computer zaabwe ne balabe kifaananyi nti ono ye Faith Kaitesi ne bakujja ku system really these are facts ne bakujja ku system gwe ki hard copy cha national ID okina ne bogena mu bank oboyina akasente ke wateekayo nga tusola kajjayo nga n'omutemu eyaso omuntu aweebwa fair hearing bw'oba omanyi nti bakujjako national ID yo nga bagikujjirako katuna oba gagitumba kube namba eno okutandika n'enkya 708 500 444 bw'oba omanyi nga abanira badiactivating a national ID yo kuba the same number 708 500 444 bw'oba omanyi nti wamibwa passport ng'okimanyi oli muna Uganda 100 ku 100 kuba the same number okutandika n'enkya waliwe bajjako national ID nga bafulume ku border gutoli muna Uganda wagifuna otya but these are facts kankubuuzemu ekibuuzo challenges aba border ze bayina gwozimanyi you as you no kubanga tuli muvuzi wa border yes kati olwokuba I lead council of abavandimwe I know the challenges you get it bo mukulembeze bali bamulaga nti ebintu byatereera you get it government ina apparatus okuva ku buli kyalo element yo verifying omuntu kyono muna Uganda kubanga nze kungu government bweteeka wembeera yonna eremesa bannansi b'ensendala okufuna passport zaffe kyensinga n'okwagala lwaki munansi wa Kongo afuna passport zaffe oba munansi wa Rwanda kubanga zisigenda Rwanda kusabayo passport yayo
njagala Rwanda, I love President Paul Kagame, I love him achimanyi, but I'm not a Rwandan, I'm a Ugandan. So meeting yabadde amazing. Mwabanyarwanda mwenna abavandi mwenna gye muli mumanye nti ensonga eno yawedde walwadde bangamba Gashumba tugamba tutwala mu constitutional court kati wabivuddeko kubanga waliwo n'ekyo wakyogera nti mugenda mu court anti president namugamba ku Monday tubadde buli wamu wonna tulemeddwa tugenda mu constitutional court nagamba what are you talking about? We are going to the constitutional court kubanga nobody is helping us. Twali wa speaker tubadde buli wamu tuba akakiiko Uganda Human Rights Commission tubadde wa IGG tubadde Equal Opportunities Commission buli wamu tukoze iki tugenzeyo nagamba no temugenda ekyo genda kisolvinga kubanga yali tamanyi gravity yakyo okitegera ndowooza kati nona yoki bwe ngenda mu constitutional court ne balisivinga bagita muti petition yaffe ne bakiteeka mu kadrawer ne basirika nga mugenze wala yonna webale nnyo ani alonda bajaji abatuula mu constitutional court President. Kiringanga parliament. Oyinza okuyisa bill mu parliament kati nga Ssaabalawanyi takiriza. Tekisoboka. Ngeri we yali eyiseewo. Tumanyi parliament ekola independent. Webale mama, webale ssebo. Towulirayo nti caucus yatudde n'ekyusa position ya parliament. Ne ku mwanyi baatudde. Ne bakyusa. Kankubuuze, bill bwe yita ani agisainingako okufuuka etteeka. President. Mulundi yakolanga bwati. Yakola kukwatanga bwati ku mutwe. President yalina okusayininga lifuuka etteeka. Ani alonda Chief Justice. Ani alonda Chief Justice. President. Ani alonda Executive Director wa UCC. President. Kitegeza radio ne bagalo jijjako ekola ki. Evako. Ontegera ndowooza. Badde bayinza okulisivinga petition yaffe nga nnungi nnyo ne bagiwulira mu 2044. Kati nga tulina okunoonya eddagala okuyamba abantu bano. How quick do you expect the president to act? How quick? Because Uganda kigenda mu maaso. Munira mu immigration ne walala according to you abantu bamwe bakyayisibwa bubi. So how soon do you expect intervention? Oluva wano tugenda mu meeting endala biki ebirina okubeera mu executive order eno safeguards ki ezirina okuteekebwawo okiwulira kungu olina passport ekisinga okunnuma okimanyi kungu nkooyo abantu abajja mu office yange ne bakabirayo amaziga single mothers, young girls abagenda Dubai okupakasa abagala okubeera ba maid 82% ku bantu abagala passports bano tibagenda Cape Town tibagenda France oba Lisbon kuchakala bagenda kupakasa nkoya amaziga g'abantu ontegera ndowooza nga tulina coming up solution ki yetandikirako. You get it? All right. So nze bwe ndaba omwana ali 20 years 25 years akaaba nga midwa passport I see my own daughter nga akola ki nga akaaba bwe ndaba omukazi ali 35 ndaba sister wange. You get it? Nze kimu ekyekumi kyange maze emyaka 5 nga gye nkiteeka okulwanira eddembe ly'abantu kiri costly kiri inconveniencing ofuna abalabe botasaana kukola ki kufuna ontegera ndo nakugamba luli daddy wange yafuna passport 1974 mami wange 78 emyaka like 40 years later. No, it's not even 40 years. 50. More than 50 years. Gwe government eno ngenyima passport ngejinyimeti. Okitege. So checho. So Mr. President, thank you so much. Aba State House mwebale. Ennyaniza gye mwatwaniriza. From 7 kasasa loving ensonga y'Abanyarwanda. Ebisigadde mu bitulekere. Waje? Kasita Saabalwanyi asolving ensonga y'Abanyarwanda. Passport. Passport national ID. Ebisigadde akalulu agenda kukumba kakukumbe. Mu musala wa akalulu. Ak'Abanyarwanda bose balonzi. No balonzi. Kati kankubulire. Omunyarwanda yenna oba omuvandimwe n'avaayo enkya nti alonde. Oyinza okutya. Kasita solving ensonga ya national ID ne passport. Situmwetaaga na kulinnya mu bifo by'abavandimwe gye babeera. Ajja kuyola kayole. Nawe ojja muwagira. Ajja kuyola kayole. Nawe ojja muwagira. Nja kumuwagira nga solvinze ensonga eyo. Bw'atagisolvinga sijja muwagira. Busuru payment receipts? Really? Frank, thank you for always speaking your mind. Ye Kelly. Olina akusaba obusulu waliwo omwana gwe baatuma amalalo gajjajjaawe. Akakuba ekifaananyi. Amalalo. Weebuyikwe wano. Weebuyikwe. You're not president by mutegeze. Everything kati kusesa ki before we can go mu kintu ekirala. Ogambe Ugandans of Rwanda origin. Siba kiri ate. Waliwo ebitundu nga Uganda yabisanga wano.
abazungu 1884-1885 Berlin German conference beba partitioninga Africa ne batekawo boundaries. Kesi ziri wano kisolo zishokinga ziri bbiri. Abazungu batema mu boda ya Rwanda ne Uganda. Omusajja omukulu toilet ye bagireka Rwanda amakane bagaleke Uganda. Nga bayagala kweyamba asala n'agenda e Rwanda. Agenda mu nsendalo. Mu nsendalo kweyamba. Waliwo amakama omusajja alina abakazi babiri. Amakaga bo bagaleka Rwanda amalaga Uganda. Kati ekibuzo kiri nti abo banansi yabwa. Kaka information kanono. Rather Mwami Gashumba. Honorable Kabyanga Baruku, State Minister wa ICT, National Guidance. Yangamba bintu bibiri ekisooka nti abakonjo mu nsi basinga kuba mu ggwanga lya DR Congo. Beba Nandi. Bali eri. Kati naye wabeera niyo mukulembeze waabwe omusinga. Yewezire mumbera ali Uganda. Ndi basala ne baveeri ne bajjera. Ate nangamba ewaabwe ku bode Kasese. Basule eno ne balimira Congo. Oshitegedde. Kati lwaki obonereza omwana ngono? Ate Uganda nungi nnyo nti okuverifyinga ku muntu. Kati olaba nze bwendi wano. Ne bwogende waffe ku kyalo. N'obuuza omuntu yenna bajjagama oyo Gashumba mutabani wa Antonio Gashumba yafa. Bajjajjabe bali wali. Ontegera ndowooza ekira president kyamupiisinze off. Seba wa migration yabo waliwo kesi embi ennyo. Baatuma omwana muzadde we nga muzadde mulwadde nnyo. Family neha yalinga ambulance ne bamuleetera ku ambulance nge zine za ICU au ku immigration. Mubagalo mulabako. Can you imagine? Bafuse bakatonda anyway. Nzoba kyekirinzisa mazima ge galikola ki? Ge galinzisa. But as long as ndaba social injustice anywhere nja kujyogerangako. Kubanga bano bana banaku. Bana banaku abagendo kola ki? Okupakasa. Yes. Okay, webale nnyo Mwami Gashumba. Again, katono nnyo Mwami Gashumba. Nakulabyeko ku muwandiso ekiwandiiko. Nga wemulugunya. Kikino wano kiriko omuntu okugamba formal complaint or expression of dissatisfaction with census results. Wandikidde executive director owa UBOS. Naenda ba stamp eziriko Council for Abavandimwe, Ministry of Finance and Planning and Economic Development, Uganda Bureau of Statistics, Directorate of Ethics and Integrity, ndaba Equal Opportunities Commission, ne Office of the Prime Minister. Bonna mabo wadde copy. Twawandikira UBOS, I think it's like 2 weeks back. Nga census yakaggwa. Nga situkkiriziganya na namba ze baatuwa. Aba namba meka. Ulira. Tebatuwa na namba. Batuteka mu others. Mugweyo. Mwabatuuliza kababulire. Census yasooka mu Uganda muno. Eya 1911. Abanyanda bababala. Eno mind gye mulina Abanyarwanda bajja ne President Museveni mu 86 must stop. Banyarwanda have lived in Uganda before. Ne mu census yasooka 1911 we were counted. Kati census gye nabali falinzeeko. Census ya 1948 ne 59. Olira. Mu Buganda region, Central region, eggwanga eryali singamu abantu bali Baganda. Abokwiri obamanyi? Bali Banyarwanda. Mwaka ki? 48 ne 59. Eggwanga eryali singa abantu abangi mu Central region it was Baganda, seconded by Banyarwanda. In the entire country, Banyarwanda we were number 5. Mugwanga lyonna. Kati Muganda nge Dr. Mukiza mubuuza waliwo genocide yatugwako batulawa twafuuka basista twafuuka bafaza mutubuulire kyekyagwa ku Banyarwanda otubanga kyafu kyalinga batutaddemu others. Okitegedde? Waliwo akazannyo ke bazannya kali deliberate mbuuza lwaki. Amawanga oba areas zisharinga national cake based on numbers. Okitegera? Temubita byakusaaga bino bimulaba mbu eddiini erimu bagirinyisiza kibeera kigenderere. So twamubuuziza Dr. Mukiza tubuulire lwaki tuli mu others. Abanyarwanda abali mu Central region yokka bawera milioni 3. Kino ndayira kungunga ntya Katonda abavandimwe oba Abanyarwanda ne bayimuka bonna bakoleko DNA we are over 13 million mu ggwanga lino.
You get it? Okay. Factors nyingi za obudde situbulina twalagenda ku kintu kirala. So namuwandiikidde atunnyonnyole. Kubanga twawa UBOS 320 billion ez'okubala abantu. Okay. Suspecting ebintu bibiri. Waliwo akazanyibwa. Kyekyo. Waliwo akazanyo. Kugambye 1948 twali bakutaano, 1959 twali bakutaano mu ggwanga lino. Atobuza kiki ekyatugwako waliwo ekitta abantu ekyatta abanyarwanda mu Uganda. So kwe kunnyonnyola kumwagala. Ate bw'atatunyonnyola ekyokukola tukimanye ekirala. Bino si byakusaagiramu. Okitegeera. Eyo ensonga sitwagyogeddeko. Bw'ogenda embuga totwalayo bizibu bingi. Atwalayo kimu. Omwezi ogujja era tuddayo. Eyo nayo tukikola ki? Kyanjule. Kubanga singa bagambye nti keke eggwanga tugenda gidividing okusinziira mu mawanga. Ani asinga ofunamu? Mu bakungu si bwe kiri? Ani addako? Akitegedde kuya mukama nga brother ku mainstreaming activities n'enzirukanya y'emirimu. President yatugenda nti ebitongole ebyo byonna UCDA, NADS, DDA ey'amata byonna byatandikibwawo kwagala ku olaba nti principle ya NRM eyokusatu eya social economic transformation etuukirira. Yagamba nti after some time embeera esigadde nga mbi, n'agamba n'ekitonotono kye tulabako kati mu agriculture it's courtesy of operation wealth creation. Si bino bi UCDA. Kaakati ekisooka ensonga y'emmwanyi eno ngigoberedde nga 40 or 30%. Naye nafunako omukisa okusinkana akulira UCDA. Mukuru Ryamuremye, something like that. A very conservative patriot gwe sirabanga. Musajja mukuru agenda kulitayiringa wasigadde emyaka ng'ebiri. Naye it pains him. Yangamba Mr. Gashumba, all over the world tewali kitongole kya mmwanyi kibeera under ministry. Kina kubeera independent of the ministry. Lwaki ebbeeyi y'emmwanyi erinnya every after 30 seconds erinnya neekola ki? Nekka. Okitegeera. Ye kyekirowoozo kye. Agezezaako convincinga buli muntu. Nange bwe nkirowooza nze mbirivinga UCDA yali badde independent of the Ministry of Agriculture. Tell me one functioning ministry. Wanje? Tell me one functioning ministry in Uganda. Okujjako ya defense. Ministry tezikola. Mbuulira. Where's the ministries? Ngeriwa. Tezikola. Ambuulira. Ministry. Nobango ine ekintu kyesingayo. Documents zone zimala emyezi 3 ku mmeeza y'omuntu awo. Okitegeera? So oyo omwami executive director kugamba nti the moment UCDA eziba mu ministry it's over. Kigenze. Nza kugamba ndi kyendirwa mmwanyi. Tata wange yali mulimi wa mmwanyi nga n'okuzisuubula. Tata wange yalina ebyuma by'emmwanyi. Era nzijjukira President Museveni nga yakawamba wano 1986 sikirabangako bumu y'emmwanyi eyaliwo. Nga scan ya Lailand zisimba okunona emmwanyi waffe ku byuma by'emmwanyi ne zizireeta ku Coffee Marketing Board. Okitegeera? Tekyaruka cooperative siza because mpulira naga nti bwetubanga twagala mutindo nabirala. Cooperatives government ya Museveni yazijjawo. Ekyo tujja kyogerako olulala. Kitange yalina emmwanyi ze simanyi bungi. But kyenjala bagamba kino ekintu mukijjemu maama wanga go bwe kiri. Kubanga emmwanyi ziri mwanze twakulira nga waliwo Masaka Cooperative Union. Eyo ye union eyegatta abalimi b'emmwanyi mu Masaka. Nga banyankole balina banyankole kweteerana. Ng'emmotoka ziwa matuka embalala ezitwala emmwanyi mu Coffee Marketing Board ebugolo byawo. Nga bagisu balina Bugisu Coffee oba Cooperative something. Oli andowooza. Waliwo kye bayitanga East Mengo Coffee Growers. Mulaba eno area yonna namunkekera mu area eyo awo balimangawo mmwanyi. Ekapeka? Yes. Okiwulira? So nze mpagira abantu bonna bagamba nti no emmwanyi zisigale mu UCDA. Ekyo nkiwagira. Okiwagira. Buganda Bugisu bonna bagambye kisigale. Bwena meeting Katikkiro wa Buganda ku bintu bye namwebaza kwe kutandika slogan ene emmwanyi terimba. Kungu
mbadde maze emyaka egiwera 10 nga siraba ssanyu ly'abalimi naye nalirabye ku sizoni y'emmwanyi eno era waliwo ankubidde nga nzija wano tibagenda mukolera birthday party ku Friday nja attending omulimi w'emmwanyi ate omusuubuzi waazo okitegera abantu bakutte kasente muki mu mmwanyi. The question is emmwanyi we zinagenda Ministry ya Agriculture omutindo gunaasigala gwe gumu lidako oyo omwami ono wa UCD ekya kyemwebazaako nti ye yatandika ekintu nti buli muntu alimu emmwanyi alina zaanika ku matundubaali mujukiredde emmwanyi twazanikanga mu lujja era zatukubyanga nnyo emiggo ng'enkuba bw'ejja n'etonya n'ezitwala nga kitaffe emiggo gyanakuba togimanyi bungi olira ndoola so it pains me nti ekirime ng'ekyo ekireeta ssente z'eggwanga abantu bagamba kino ne gavumenti egamba kiki egamba kirala yes kyekyo. Okay, well, President yaga nti by UCD yatandika 1991 by 2013 emmwanyi za Uganda size zaali awo rather ebyenfuna by'Abannayuganda si bye byali eby'amaanyi ennyo yagambye households by 2013 68% twali tukyali mu subsistence economy kida kyonka kye tukolerera naye intervention ye eya OWC Operation Wealth Creation bwe babadde badistributing emmwanyi all over mu communities naga for the first time kakati statistics zimulaga nti Bannayuganda ebitundu 33 byokka bye bikyali mu kida kyonka birinnye president bamulimbye ezo facts ezo figures enfu 67% bali mu money economy akulimba bamulimbye president bamulimba ngabe bamulimba mutuli mu fase bagita ya income kyeyo middle income status bamulimba bano bateknokrats bamutomeza kati nga bana ba migration bo buliyo ya jumeti abo gimanyi mu banasi be Rwanda bafuna passport wano mu bakwati munasi we Rwanda jana afuna passport zafu bamulimba agame 67 bali mu money economy tama simu obuuza abantu mu kitundu kyemulimu bantu bameka balimisa tractor teba kulimba mbu okulima kukyuse nga abantu bakyalimisa buno obukumbi n'otuyana omugongo ne guvaamu omunnyo teba kulimba that's a lie kubanga actually nange njirowozezza mugombola fenna kati za maaso nga tutteka kalungu. I think 84% ku Bannayuganda bakolera mmere ya leero bamulimba bakukinga figures bayisewo kye baagala meya n'abakulembeze bo mwebalire ddala mwebale thank you Sebo executive director wa KCCA omupya omukulu Lusa ekirabo kyoyinza tuwa mulaba arena eno ensambya Freedom Arena Arena Mall bannange bweyitawo ssaawa nga 4:05 obutaalo bwakawo gambayi mukama singa ettala zino zonna zaaka mu Kampala Sebo iddi omupya wa KCCA Christmas ekirabo kyoyinza otuwa yakisa ku ttaala mu kibuga mwe bannakampala bampuliriza njagala muyite ku arena ensambya Mukonda ku ssaawa nga 4:05 ogw'ekiro olyokolaba obutaala mubwakiseeko ne Kampala Road ne ku Owino mukimanyi nti enzikiza abantu ebayamba okukola okumenya amateeka enzikiza bwebeera mu kitundu abakubi b'obutayimba bweyongera so Lusa manyi obubaka buno bujja kutuukako Christmas present gy'oyinza otuwa ekirala Kasasiro nayiseeko ku Owino Allahu Akbar Kasasiro olusozi nga mountain erigo ni mukubo okay wabale ngandi musanyufu ku nsonga ye Masindi wow that's very beautiful twali wano nawe natukuba endulu ndikuba mulanga ni abantu be Masindi tebampanga yonte kati twabalwaniridde abantu be Masindi bwoba owuliriza Radio 4 nze ne mwami Gashobo twali wano ne tulwana bateeka amataala mu kibuga Masindi nagendayo nga kiringa limbo kiro sawa 2 kiringa limbo ngesabo wadogenze kumusabo sigenda tuse baba kale nenga mwebale nyo kiba kituufu I need to find out ngambudde compare wano kutegere kigenda mass but I'm happy that's what we want leaders to do basic things for the people amatala getagisa so thank you onagambye kungu thank you so much Fred Munyaneza onendoza muvandimwe gaye batandise okubeera nga bateekayo ki kungu here in Tlenga in Sinopec Pakwach if you are not a northerner tebakuwa mulimo and they told us after interview this is not a Bantu region why did you come
by Collins bwagambye nsiima nnyo empeereza ya mwenza akire njagala mwami Gashumba Jeno Muhoozi tumwagala nnyo ali gyali empije Mawokota number 1 Adam they say a man who does not lie does not marry, so working class men like talking the truth, hence making it difficult for women to believe them. Basamola bano bwabajjo kyatiri ali Masindi onagamba kungu kyankwansi tutumbudde wattuba subcounted nabi dondolo Haji Yasin siva ku ntikko ne mwami Gashumba ku Radio 7 webale Mr. Adam webale kuweereza nze Ben na Kisunge mwanyi bajesonywe ebere n'ekitongole kyayo mwami Ben na Kisunga bwati wasobodde okubeera nga atugamba kadeko fenu kaweddeyo nengeza kwano kudduka Kongo. Good morning, and Muvandi Mufrank Gashumba. I'm Wembo Frank Kajim from Mukono Chisoga. Do you know that some people have these opinions that let's wait for Mr. Museveni to leave, then we ask all Rwandese to leave. Okay, kale. Abali nyongana kubanga ogoberera. Nti waliwo abayina endowooza nti mwami Museveni bw'anaava mu bukulembeze bajja kusaba. Bakigezeeko. Kale. Bakigezeeko. Linako. Kale. Ebyo tetujja kubeera nga. Bakitryingeko, try it. Abogere kibakyogeza butamanya we shouldn't waste time with waliwo omuntu edda nga tuli bato nga bagga n'okukwata ku Tadooba twakyalanga wajjajja eyo jjajjaffe yabeeranga Namagoma ng'okyalayo ngoyala okutesitinga Tadooba kati olubuna alina akaveera kenkutte nga njala nkooke akaveera ne kakwata ne kamaliriza mu ngalo kigezeeko they are tried even the smallest bacteria in your body will feel the heat. Linda katono ku Sunday eno ngenda kubeera Kisoga emikono ewa Muzeeyi Nkuusi abavandimwe baayo bampise nga banneetaaga bampise bagenda kunsalira nti Kisoga mukono yes baali awo mu buyikwe okumanya abavandimwe bali mu Buganda Jesus waliwo Pastor Nkuusi angambye wanakwagala nnyo ali Ngoma mu Nakaseke. It's unbelievable. Pastor Nkuusi ali Ngoma so ewa Muzeeyi Nkuusi ekisoga Ntegera ndowooza Katonda ajja tuyamba twagala tubeere mu Uganda nga twetunulira nga bana Uganda. That's the Uganda I dream to live in. That's the Uganda we all dream to live in. Tugenda kumawa ne mwami Gashumba tuddamu ku